Oyaja abantu bamumanyi. Mwe mwamuyingide mu buyingizi n'abalabye wano bakasuku. Nalabye bakasuku bakibuukidde mangu. Bali oli kumusajja muno osalira omusango towuliriza. Kati ajjata kulimba. Mutata w'omwana yafa. Tata w'omwana ye yajjaja ti mukyalo. Tata w'omwana bwali mulamu. Ye yatandikirako okuwasa ajjati. N'amukuba omukolo makabuula. Bw'amala omuwasa ajjati n'atandika emiseegi nga si mwangu. Nibaberanga n'entalo awo kunaluwa mawansaro. Baberanga n'entalo oyo mukazi balwananga n'omusajja oyo. Kati ajjati atandika atya agambe mutata w'omwana mulabanga yafa. Ng'omusajja alina n'omusango mu kkooti gwe yaloopa ajjati okuba nti yagenda n'abaana be n'agenda n'ebyobugagga bwe. Yabba omusajja n'amukaliza talina ke yamulekera. Bwe yava awo Hajji mutebi n'amulonda ow'ennatiiti n'amutwala. Oyo mukazi mubanda ate mugeza ate alina omukisa. Takwani babasajja baavu mpozi nga bamwenderako waguno mu dya mwali. Takwani babasajja baavu. Abadde atambulira mbasajja bagagga. Embaga ze bazimukuba ne zigenda ne mawulire. Yakakuba yakawasibwa emirundi egi. Oyo bawe yamusookako Hajji Mutebi n'oyo gwe baasibye. Naye bonna aleka abakozeeko damage. No, wabeewo YouTube atuyambe. Agende ku nalu wa makedi mu basement. Anoonye tata oyo omwana gyali. Bwegana ku nalu wama akedi mu basement. Onoonye omusajja bamwogere. Naye Hajji ngenda kwogera tukubikkirire. Baayo olwalirire basajja banno. Basajja banno bali mu gwambi wagwamu osirise. Ggwe watuleetera omuntu okuva e Busoga. Naye ali wano amalawo banne. Oli eri osirise baayo obeeko ky'oyogera. Omuntu yali asuubula konteyina ne konteyina z'emipiira kati osuubula just osuubulayo busuubuzi. Omukazi yakuba ekigo n'akomalawo n'agenda n'abaana bo bana. Yalimbya minisita mbu yakuzaalamu abaana babiri. Oyo mukazi atambulira mu bahaji ate atambulira mu bagagga naye aliko abakubye ekigo nga kyagala okkuba oyo. YouTube ono wa Soroti Soroti TV ogende nateeti ononye wali omusajja omugagga. Oyo mukazi gyavudde alyoka gye wa Hajji oyo. Gwe gano noonye ku Hajji Mutebi. Oyo mukazi serebu wa mu kibuga omwo mwe ebintu by'embaga ebyo. Gwe bitya eby'abasajja bikiba mugwamu awo n'abakuba n'ababba. Kuba abakubye. Gano noonye Hajji Mutebi na tete. Ogenda kakasa kye bayita Zurah. Mwe mumulabira awo. Nalabye kalibala nga bamutomeza ne ngamba kayira wono. Baga n'omwononera ekintu kyazimbidde emyaka n'ebisiyo. Kalibala eky'ekintu bwe kinaafundikira nga kyekyusiza ogenda kyejja kooti. Omukazi tabalimba mutata w'omwana yafa. Tata w'omwana gyali. Zino president baziteekawo naye abasajja mulagenda muziraba bulabi. Eya Maulana yajja. Maulana n'agamba alina obujulizi bwonna nti abadde alabirira abaana ne babiwuliriza. Maulana ne bamusukuma mu kkomera n'avaamu obukadde kkumi. Zaatayinza na kusevinga omwaka. Abantu mwafaayo. Kati ne zino weziri zizo zijja. Genda ku nalu bwama akeedi mu basement. Ogenda ononye omusajja gwe bayita Hajji Kintu Traders. Gwe genda ononye omusajja gwe bayita Hajji Kintu Traders. Yagambye mbalange yafa n'ayogera naye awo omwana. Seeka gwe baasibye olw'omwana w'ennisha. Ensobi gye mmukwata eri egi. Wasigenda kuguvaamu guno nga naye siraze nti alina obukyamu bwe. Seeka naye alina obukyamu bwe bwe namukutte bwe buno. Kiki ekyali kikukwanisa omukazi eyazaalako nga yeepangisiza. Ng'ate weesobola tonoonya byandola. Tonoonya kuliisa toli simaati waya. Wali oyagaza ki omukazi eyazaalako mbagamba temuwulira. Aliko osasule sukulu fiizi omulabi. Wali oyagaza ki omukazi eyazaalako. Obalabi? Nze tobampa sikuba nnyongera ne tobampa nze mbamanyi buli amuyina muneda Godfather si bonna naawe kale tofaayo tukulinze kano nakuyambanga nebikoma ku polisi nga Seeka bwe yabadde agezaako bikome ku polisi bireme kujja mu mawulire naye aluliba olubirijja n'otunuulira abantu bakasuku banambe mu ne mudda ku mbeera. Muli basajja ekintu kijja neewammwe kijja bwobanga oyina omwana gw'otazaala
Bobango ino mukazi nga wamukufuna yazala ko wamufuna yepangisiza. Bobango ino mukazi goli na ye mu ntalo nga mukyakwatagana omwana ne bwana abawo. Yendo buze kaziwe kapo. Bajja kubulira. Zeibula mukasa yamvira mu kigambo. Mwabawoza simanya edda. Lwaki abadamu yita babiyogereko. Lwaki adamu yita babiyogereko. Omuntu ayita omuntu mwogere. Tekitegeeza nti oli guilty. Waliwo okugaana twala ekintu ewala ng'ogenda kufiirwa kingi okusinga okumuwa akayumba kayagala. Kuba omuntu akutte mu fixi kati. Lwagwaja ti adalooza agenda kujja mu media tusabe ffenna nga yetutegeera nga ye bwalowooza. Minisita yamukunyiza ebibuuzo. Ara mulinde mu cross examination mu kkooti mugenda kutya. Ibula yango namulako eggambo ne mmuleka. Ne bagenda okunkubira essimu nti Ibula afunye omuwala asima bamuyita gundi nga bali mu kwogerezeka ne maama we. Maama we akkirize bamukoze essimu ayite maama togenda okkiriza gena mu DNA sima. Nenonya Ibula. Yali amanyi munene. Yibula bamuyite sawa satu ku polisi nga mazofuna bondi naye nkeera nga yajja ne balo ya musanvu. Okumujja ka maloboozi bagageraageranye n'amaloboozi agaze ga recording ba masimu. Yibula yajja sawa satu ne balo ya musanvu. Abamujja ko interview ya maloboozi baji mujja ko sawa 12 ze kaongezi nga twaliro ya yadde nogu. Yibula yatuya. Kalinzo yoseka kyali ko kitegeera. Natunka ne Ibula na yena rumwa nyo mpaka okuli anti Ibula ya dise mugwanga kubamba la ilira Ibula singali waliye uwe kubese moteka vule nga atula nga nacha atambula chanu manyo Ibula okuduka na afroma mugwanga echitu tali chindu chinu miyaka jenina nga Ibula okuli anti ya furumi echitu echo chanu ma Arisi yali furumi genda kunonya bujjanjabi. Nezi kufuruma genda kukola kunonya nsimbi. Naye Ibula ku mwana n'omuzzukulu mwenna mulibeeranga kitammwe. Kuba ne gye yalaga era nayo yasanga y'abantu ne bamugamba Ibula watulemye eggwanga kati baalimu olwaleero. Kinganga DPC nga mukambo ennyasi b'abantu najja abasanga e Luzira nga ayina omusango gwe bamukutte kati ye Ibula. Ne Ibula mukasa ku mwana n'omuzzukulu mulifana ekikolimo ku nsi eno. Mulifana ekikolimo ku nsi eno. Mwenna mulire mwensi. Kali nze wano ekigenda mu maaso nze nkitegeera bulungi. Kwa Ibula yankubira ne ku simu n'angamba ngenda kukulula muganda wange. Ojja kutuuka okunnoonya ng'oyavula. Nakwa yali amanyi ali ku muntu mwangu amewomonga naturally yinsonga lwaki sibeera nnyo mu bantu bwali lutandika teruggwa ogwange teguggwa dro tulina okufunako omuwanguzi oba nze oba olinye teguggwa dro kati kinnenyamiza nnyo okulaba omuntu alinamu kulinnya A dreaming a bigi ne yenga na yabukide ebintu yakalaba Bolaba ngo mukaza afukamira bwaka ababu afukamira soko lindeko kuwa comment Abita Godfather Mukwano gwa jati zura oli ajati gwe mwawuliddeko nga ayogera nange ku simu Nienteka yu recording zezo. Kuwanga ya gambi atia kamera. Uluwa bawe taagala viremu kamera. Na ichi murumo kuwanga diri ya jiri muko. Na ajitanga alabi zitowa. Mama we na ajimugoba mu. Na alaba atenga dali. Chindu chiali aloza ndechijia kuwa chitu ukiridi. Nga msiramu mune. Uluwa alirari musango guizo mtu waza kukala bobo kusibu ula mbebo na. Na alama chibate chigasa. Okusiga langa mkuwano guono. Nga atayi n'obujulizi obusobola okuyambako y'ensonga lwaki ayogera ebintu ebyo era mwetegefu okuwa obujulizi era navuze ne ngenda gye yandagirira kumpi kilomita 13 nabadde nva mu bende
na yino genda kayunga bale na matara paka ne musange ye remote areas nenjogera mona ye benabadde mpakana ne mugamba lichisoboko mutasola koze samwana we mu bufumbo bwe na ngamba ndi njagala ogende katwe olawo bateri yo fire nga yamuwabira ko dogwo butuju mu bisera kawesi we yafira eyo chimu na ngamba ne chemyaka bobochi wakana kwa ngambe ndi nisha mukuru na ngambe chemyaka bobochi wakana munonye passport ya nisha mukebere kubali agenda mu America ero mbulire omwana omuto agenda atya mu America nga bakukusa mukukuse kubuka bisenge bya Mexico era nga agenda tukira mu refugee camp kwebye bisera yalinga wa 13 omwana omuto bamuleka batya mu bed space nasula muno mu Nigeria era kwe kwava ezo sente ze baba banja bali bamubanja rent areas nga batuse bireganye bagala kudda na baba banja rent areas za nusu za dola lukaga $600 ne bawamba buli ekyogera kunisha era bagezaako okumuzanga ebintu bye babiwamba kwe kudda e Uganda ne basaba dola kakaga nembu zaali lukaga na ngambera oboga amanti nisha muto kita ali ya wasa Zurah mu 2014 mbu nisha yali wa myaka 9 njagala ogatte gatte jibere emyaka emeka ne mubuuza lwaki ali mu siniya 2 na ngambera nga bola abo ya missing emyezi ne myezi nga ageza kogena mu America kuyiya bulamu era abaddenga jayi ne bintu byakola okuva obuto na missing life ye ye buli mwaka asolo tandika kirasi mpya n'okugiddamu so video yeyo njitadeyo ku YouTube ziliyo part 2 mugendeyo muzirabe mambita Godfather YouTube channel na ye fwe tutuse chetukozeko tuchikoze ila na fwe bitutu ukanga keyo nga batu wailiza mtu yambanga kubensi jeri insinfu Hajji bana abera bamuvunana bitufu bamuzalira akalabake mukazi weche yayagala owe bana bamuvunana bitufu bamuzalira amaisa bagenenga kumulabira keyo mukomera bana bamuvunana bichamu nga polisi beyalemererwa kesi ngejizito weredde nga public nayo wetu sene eremererwa ngebintu bitegeera ne koti bijiremerere emote adeka nensubire ijja kuba myaka ngebiri mungazi ya kolo msaji chintu. Nemu nange. Mkirize. Tukoze koche tukoze. Era. Mwela ba. Tukomi yao.